okwanjwa nembaga kukutusibwako City Bridals kukamukamu plaza Mwexil Vocational Training Center kuchitebe cha feka ule bombo omu kwanu lero jangaro tegerenti wambamba wotori siria sinwa zesebaka nyabo uo Accept that you have accepted us to be in this place. And those who have come with the intentions, my Father, fulfill them. Let your presence, my Father, be seen in this place. And let all people accept that your presence is in this place. Whatever you have prayed, bless them, O Lord. Through the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Aba batangiramo nabanye.
Tugenda mu maiso n'olukulato lwe tusangiramu nga mugurusi ensonga nziine obaraba kibusaga n'olubuka ego mugurusi weitu mugurusi amabara gange ni nyowe kaija wangu Hadad Hassan enimeyanga arali ndi muliisanzire entimba ndi muihua wabasiita ndi muijukuru wabayaga n'abagahe nduka butara nduka butara ya nyamabuga banzo ikara banzo ikara oti mono mugurusi oda bota butara manyereyo ego mugurusi rugedo kuruga hano oti mono ande ko kuwaruga butara hara ego mugurusi saba omu bantu abezere nabo onyere mu omwenda ego mugurusi ngenda kutaha nabo omunju oti mono mugurusi oshire hamutwe watahaibeka oluvanyuma lw'enteeseganya ez'enjawulo omuli abantu okuva ku ludda lw'omugole omwami okujja okuwooza ku ludda lw'omugole omukyala n'okumanya biki bye beetaaga abako baatwalibwa mu nnyumba era nga wano singa agenda kuba ng'atunyonyolawo kwanalaba Delta TV olumukyala gwe ndimukutuusaako ye senga ne mbannaffe abatulumu naye babeera ne senga senga empaako yaawe empaako yange abooli oma naawe nsonyiwa gyebaleko nyama kale mami naawe gyebaleko nyama awo wokoma tukugizayo obulala ati bwobwo kungambye mpako yawo ningambye mpako yange abooli naiwe ninkwe yawo ninkora mukyosi birotakike sibire bulungi sibire kurungi tetuli bakyara batooro ekitutuuziza wano twagala kumanya kino kikinyabo kwenda okumanya guno bagwesa omugamba omugamba guno guroho gujoire ebyanzi buti kano akameza mbakete bisahi tebakaita kameza nga kameza si meza kati bisahi deni kino kino kyekyanzi kino kyekyanzi ekyanzi kino kirimu amata kati waliwo kino ekyanzi kya taata kati kyo nkiteekamu amata nekibeera nga kirimu amata malungi kati nadde nkusaba onyweko ku mata gano etufudde tewali aganywedde ate kati lwaki obeera ogampa anti omugenyi obwaija tooro bamuterurra amata kati naiwe iziro otaahire mu nju yaitu twine kuha amata kati bweŋŋaana bwogaana okwata bukwasi amata tebagagaana ati iwe kwata ati obundi kuihaho oti nkaha kahiya noonywaho harimu akahoho karungi gwenywako munsabire bannaye munsabire nga gawooma gawooma ate nga temuli mu sukaali kaakati ate kino kino kisaabu kati kino ekisaabu kiteekamu amata gano negakama negafuuka nga bombo nitucunda era bwoba ocunda okola bwoti nocunda bwosunda bwoti nomala nojjamu amata agalimu tugateekamu mwaka akalemu ako koolaakatono bakaita akalere mu lutooro tuketa akalere kabamu amata mu lutooro amacunda amacunda ganywibwa obwo bwana bongo yogati yogati naye ffe tutundiramu kikaroza abaana bato banywa amata nga ganjawulo ago ge galimu ekiriisa kati bwetabatolo ne bwemunyirira mata kati kwetumala okujjamu amata netujjamu omuzigo basigalamu omuzigo guno omuzigo omuganda gwowulira omuganda guva gwaffe to guva eno kale nyabo kati omugole omwami kanokala eno bagyeta enkuyu enkuyu ejjako ensowera kunte bwoba bakama bwogigobako ensowera then kano kano kamanyi mu luganda balwita lwendo itwe tooro tugyeta eyugi
yugiye nywa amayisi nafe tukaina yanti ye yugi ne mwanyi ke kato mukago nafe tuina kata mukago kabifana gana nafe tuina buno obubwo bona babuno bafu boba demwe mwanyi bochara era nga tukuwe mwanyi gara wali katiteka yo mukono cheyaka. Ate tulabe n'abantu abasinga abazze ku mukolo bwe abazze bakutte emiggo lwaki bajja bakutte emiggo omuntu omukulu omukolo gw'ekitiibwa gubeerako n'omusajja alina omuggo kati wewaawo ekizibu ekizze ng'omuggo ogwo gukola ng'effumu ate lwaki abamu bambadde makooti ate abala bambadde amakanzu anti kati abavubuka bambala makooti naye abazeeyo abasajja abakulu kati ng'abataata babadde balina okwambala amakanzu kati bino ebyanzi biri mwenda lwaki bibeera mwenda kyova owulira nti boogera nti emyenda ya tooro era ne bwogenda mu kikaali kya Kabaka bibeerawo mwenda anti niti nze ndi mumbejja w'ettooro nkulaba tuyanziza nyonya bwe balinnya okukisomesa nyabo era kansubire obuwanga bwaffe obw'ettooro nabwo tujja kwongera okubeera nga tubutwala mu maaso Kaliba mami kwa atudde. Kaliba kano. N'omugolo omukyala naye abadde atudde Kaliba. Mama katukajeko ku mama. Katumuleko musumbwa. Kata tukalabye. Era wakalabye na katuzizako omugolo. Kati awo mama abasiimye. Kati akakaliba ako omugole bwakatuulako. Omugole agenda. Mama nasigala na akaliba ku mwana. Lwaki mama asigala na mwana? Ajukira ko ku mwana we. Kichoka kya sigaza. Ekyo kikulu nnyo. Asigaza akaliba ku mwana. Naye bwe baba bajja kumunona ku makya nga baleeta kasuze katya. Naye oluusi bamuleetera omukeeka. Niwanga akaliba kafe katya. Aha, bagamba tuwe omwana. Nibamuwa ekirabo n'ata omwana nakoleki. Tuyanza nnyonyabo. Kansubire nti nawe obifunye tuva ku Delta TV mpulira nga nyomiddwa kwe tutambulako okwewala tulaba nti ebintu eby'enjawulo byongera tulaga nga Abannayuganda. Beyongera okulaba Delta TV nyowe ne banyita Akiki Amoche baba mpadde liriwa. Akiki, lwaki ompadde Akiki? Akiki anti nyoni nnyo wa bwoli. Banyita oliva kabuma bwoli. Ndi mpito kati. Nyowe ne bampita Akiki sigala ngo Radio Delta TV nyowe Akiki nkyakuweereza. Omukwano leero njagala otegere nti wampamba.